Ng'enaku za mwezi abiri mwenda omwezi ogw'oluberyeberye omwaka 2022 ekikanga bwakyagwa ku kyalo Kitala ekisangibwa mu Ggombolola y'Engogwe mu disitulikiti y'e Buyukwe abantu abatategerekeka bwe bakuma omuliro ku nnyumba y'omusumba nnyaku Alex Nebengeya abaana be basatu ne balusuula mu akaba okulina ow'emyezi omusanvu mu njegeno n'ebiwandiiko ebyonna omuli n'ebyo kwe yagulira ekifo kino byasaanawo Oluvannyuma lw'emyaka kyenkana ebiri miramba onazze maziga oluvannyuma lwa nannyini ttaka Kagolo Chrysostom okumwefuulira n'atunda ekibanja kye kye yamuguza ekikunukiriza muyiika omusanvu. Enju ng'emaze kujja yajja wano ng'omuntu aze kusaasira n'emugamba nti otegedde ssebo mukama wange nti endagaano n'ezikola ki zyajjiridde mu nnyumba naye kati olwaleero ne bajja ne batunda ekibanja nga fetuli mu kibanja wetutuukiddewo ng'ekifo kisibiddwako sengenge ng'abasibiddemu okwossaako n'okusaawa emmere yonna ekireese ennyaku ne mukyala we Florence Nakafo mu kusoberwa basaaye emmogo kati wano yali esigadde emmogo kati manga matooke gonna baali bazisaaye batulambuza ekifo awali amaka omwajjiira abaana baabwe basatu era ne balaajanira Pulezidenti Museveni okubataasa ku mugagga ne nannyini ttaka ababeefuulidde olw'okuba tebakyalina ndagaano kwe baagulira nga zajjiira mu muliro so nga n'emmere yaabwe esaayiddwa naye kati owaabaavu yaaluwa Museveni jangu otuyambe n'abanja jangu otuyambe Diana tosirika ng'oyambye abantu kubanga emyaka ono gy'amaze ku kibanja okwo nga kwasula kuliko n'enjuye ne mukyala we basulaawo n'abaana babazaaliriddeeyo kati okubwe kyeneewuunyaako kwe kuddira ate n'amwefuulira nti ng'amaze okulaba ng'ennyumba eyidde. Ssentebe w'ekyalo Kayonjo Damian agamba nti kituufu Kagolo yaguza nnyaku nga n'endagaano yagikola wabula ebyembi banoonyeza kopi ebuze naye n'alaga empapula za busuulu kubanga nze nali wakati waabwe Kagolo ng'aguza Alex nnyaku ekibanja bwe ntyo nimba sindikeri kyamaani eyaliwo mu budde obwo ebyenfuna nga bwebimanyi oli baamugezeza mu gye yali ayagala n'agenda okubalabalanga essente yatundaki yatunda ntono kwekyusa akole ekyo naye nga yatunda nze maze kuno emyaka naye omusajja oyo yagula omwami ono afuna okuyambibwa mu bwenkanya bannannyini kibanja ekibattaka kifuuse ekibattaka Kagolo gwe balumiriza okutunda ekibanja kya munne ku lukoma lw'essimu agambye nti aguza nga kunnya ku kibanja era nti yali mukuumi atandika okukyamanda so si kindigamba nti namuguza abasinga bagamba nti naye namuguza nze simuguzanga okiraba kubanga ekibanja nkiweebwa kitange agambye n'ekibanja ekyogerwako yakitunda dda nga balina kuvaawo buvi David Musika Lyankolo yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.